yeebazibwe. Amen. Abooluganda tubaaniriza nnyo mu programu yaffe Surveying the Word of God. Hallelujah. Amen. Amannya ndi Dorothy Lwabuhoro nga ndi wamu n'omutume Amos Lwabuhoro. Amen. Nga ffe abaliwo batuusa ku programu yaffe ey'olwaleero ey'okumanya ekigambo kya Katonda. Amen. Sunday yammwe ebadde etya? Mukama abakuumye atya? Kansubire Mukama abakuumye bulungi. Haleluya. Amina. Naffe sayidi y'eno Mukama atukuumidde ddala bulungi, atuwaddeyo n'ekire ky'enkuba era ndooza yaakakya oba ng'ekyatonnya. Eri oyo yenna atwegasseeko mikwano tubaaniriza nnyo. Tuli mu Bible study. Fasil Christine, my sister in Rwanda, thank you so much for joining in. Mukama akutuweera ennyo nnyini ddala omukisa. Era leka programu eno ogiganyulwemu nga like n'abantu bonna abalala banaatwegattako. Katusooke twetoowaze tukoole omwoyo wa Mukama kuba waatali ffe tetusobola kwogerayo yadde n'eddakiika emu, naye katumukowoole akemase kati gaffe atuwe programu ennungi. Haleluya. Amen. Omulungi waffe omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu, tukwaniriza nnyo nate mu masekati gaffe nga tugenda okusoma ekigambo ky'omwoyo omutukuvu, tuwe okubikkulirwa okw'enjawulo, gaziya ekigambo kyo ayi kabaka w'abakabaka kituuke nga bwe kirina otutuuka eri ba consumers baakyo, eri abagenda otuwuliriza. Mukama tugaziyize, tuwe amagezi okumanya n'okutegeera, tuwe omwoyo atuluŋŋamye mu byonna. Omuweereza wo tumuteeka mu mikono gyo, leka omukozese ng'ekibya mukwano gwaffe, atutuuseeko ebyo byokka by'otegese okututuukako. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye. Amen. Amiina. Mikwano gyaffe ku Sons of Thunder International tulina programs eziwerako, nga tulina programu eya buli lunaku ku ssaawa 6 ogw'okumakya, which is 12 a.m. in the morning. Tubeera n'essaala eggulawo olunaku. Mwe tukwasiza Mukama olunaku lwaffe ye y'aba alufuga kuba ebisoomooza mu nnaku ze tuyitamu biba bingi. So ffe twasalawo olunaku tulumukwase ye y'aba alufuga. Essaala eyo togisubwa mukwano gwange, yatukoledde amakulu, etuyambye, etuyisiza mu byonna. Amen. So Mukama abawa omukisa nga mugyegattako. Haleluya. Amen. Tulina programu yaffe ey'olwokubiri bino olujja togisubwa. Programu yaffe ey'abaana, Raising a Child to Adore God, omwana okumukuza nga atya Katonda, okumukuliza mu mbala ya Katonda. So nayo togisubwa, beerawo, beera kitundutundu ku yo, ojja kuweebwa nnyo nnyini ddala omukisa. Tulina programu yaffe endala eya buli lwakuna nga yeyabuuza omusumba, naye nga waliwo enkyukakyuka eziriwo, eyinza ovaawo nedda ku weekend, then ne tusigazaawo Surveying the Word of God lunaku olumu ne luba lwa Ask Your Pastor. So tunaaba tubibategeeza. So Saturday Sunday mwe tubeerera ne programu yaffe eya Bible study or Surveying the Word of God. God bless you so much as you join in for all the programs mentioned. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tugenda kutandikirawo straight mu kigambo kyaffe era nga ngenda kwaniriza omutume abe nga atutwala mu maaso. Sebo ekibya kya Mukama tukwaniriza. Mukama akuwa omukisa ng'otuwa ekyo Mukama kyatadde ku mmeeme eyo kawungezi ka leero. Amiina. Amina. Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda olunaku lwaleero, weebale kubanga buli kimu kyonna okitutuusizzaako. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama. Muwuliriza omulungi, Mukama akumpeera omukisa. Weebale kubanga weerekeseza byonna n'osalawo leero ku Sons of Thunder International. Kyemmanyi waliwo ekyo ekirungi ekigenda kwegattako mu lunaku olwaleero. Eggulo, is it yesterday? Twayogeddeko mu Surveying of the Word of God, netwogerera mu Yokaana 16. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kwogerera mu Yokaana 17 leero. Yesterday tetwafunyeyo kibuuzo n'ekimu. Leero nja kulwanyisa tumalirize mu ddakiika 3. Tutunuulire abantu bwe bati nga tetufunyeyo kibuuzo, tumanye ebibuuzo byabuze buzi naye nga ffe tubawadde obudde. Mukama yeebazibwe. Amiina. Haleluya. Amen. Kanterezeemu, sikutereeza naye kunyweza. Ku Lwokuna awandibadde Ask Your Pastor tugenda kubaawo ne programu ey'abafumbo oba ey'abo abeetegekera obufumbo.
egenda kuba eyogera nnyo ku mukyala. Yesu omusajja bayinza kumukoona Katonda naye nnyo ku mukyala. So awandibadde ask your pastor wagenda kubaawo tegeera obufumbo bwo. Awandibadde buuza omusumba wo wagenda kubaawo tegeera obufumbo bwo. Then ku lw'omukaaga Mukama waffe yeebazibwe tugenda kuba ne surveying the word of God. Then ku Sunday tubeerewo na ask your pastor. Kintu kimu kyokka ebintu bibiri ebikyuse nti ku lwokuna wagenzewo programu empya ekibadde ku lwokuna nekigenda ku Sunday. Then lwamukaaga ne Sunday wabaddewo programu emu ng'etwala ennaku bbiri kati tugirese ku Saturday yokka. Ask your pastor yebadde ku lwokuna egenze ku Sunday. Ku lwokuna ne wagendawo tegeera obufumbo bwo. Then ku lw'omukaaga nekisigala nga bwe kibadde surveying the word of God. Kati ekyoku Sunday kyakyuseemu mu kifo kya surveying the word of God nakugendako ask your pastor. Mukama akumpeera omukisa. Tugenda kuwuliriza ebyawandiikibwa. Bwe tuwulira Yokaana, ekitabo kya Yokaana kiteekateeka omuntu okumujja mu entunula ye physical seeing, physical looking, physical kukozesa gana amaaso nekimutwala mu spiritual seeing, spiritual understanding, spiritual looking, spiritual analyzing. Mukama waffe yeebazibwe. So Yesu tumulaba elevating asitula omuntu n'amujja mu mubiri guno ng'amutwala mu bintu by'omwoyo, nga buli suula yonna olaba nga amulese mu bintu by'omwoyo, amulese mu bintu by'omwoyo. Omuntu ajjira mu mubiri, Yesu n'amutereezaamu. Yesu abalagirira physical things nga omugaati bwe yamala gugaziya n'abagamba nze mugaati gw'obulamu, amazzi g'obulamu, nze kkubo, mazima n'obulamu, nze luggi, ababbi bwe batayitira ne bayitira mu bituli ebirala. So azze ng'alaga kati bw'atuuse 16 awo nekikyukamu ng'essaawa eweddeyo. Ku 17 wano abuulira kitaawe biki ebyaliwo. Mukama yeebazibwe. So ku buli muntu yenna ali ku line Mukama akumpeera omukisa. Kimanyi waliwo Sister Drulence, waliwo Sister Priscilla, Prophetess Goreth waali n'omulala yenna aliko. Mukama akumpeera omukisa. N'abalala bonna bagenda kutweyungako. Mukama akumpeera omukisa. Ekintu kino muweza wa Katonda kanti kubuulire n'abali mu kutu. Osabiranga nnyo obuweereza bwo abantu beewammwe aba b'ennyumba yo oba aba community yo ne babanga bakukkiririzaamu bakutegeera. Nze buli lwe ndabawo omuntu ng'amanyi kati ng'Akiki Priscilla oyo nyinza kumulimba kati bino byesibadde waka nga naye tali waka. Jjukira naye tali waka saawa zino, naye alinga ffe, naye tali waka mu Uganda, naye tali waka mu Uganda. Ajja kutubuulira waali naye nsuubira ayinza kuba ali Dubai. Mukama waffe yeebazibwe, ali mu mawanga amalala. So kiki ayinza kuba tategedde emyaka gino gyesibadde naye ye muntu amanyi. Ayinza kutwala nga simubuulidde n'agamba oyo ye mukulu we, wali we baziika kitaawe, eri ennyumba yaabwe, wano we balimira, bano emikwano gye. Omuntu ng'oyo bw'olaba nga awuliriza enjiri Katonda gy'akuteeseeko okitwala bulungi nnyo nnyo nnyo. So nze neebaza bwe ndaba mukulu wange Charles ng'awuliriza, ne ndaba batabanyi bange nga bawuliriza, ne ndaba abasajja nga Kobwemi muheereza, ne ndaba abantu abali waka nga Stanley Kalema baki, mpulira emirembe bwe ndaba ate abakodomi bange, ne ndaba mukulu Victor, ne ndaba mukulu Aida, ne ndaba mukulu Raymond, nendaba balamu bange Sister Drulence nga bawulira enjiri. Kiba kitegeeza toyimirira wali ne weewaana nti no. Weebaza Katonda. Yes, ali Dubai. Weebaza Katonda nti Mukama akufuseeko ekiro kye okola omulimu gwe. Era nze I'm humbled before you and before God. Mwebale kubanga muwuliriza ebigambo by'empitamu ne mukyala wange. Ffe baani okubanga tubaweereza.
naye ebigambo bino bwe mulimala okubinyweza ne banywereramu nammwe mubiyiseewo binyweza abalala. Mukama yeebazibwe. Amina. Enjiri eno tetujaggiwa mutu I think kyokka katugikole bweti. The longest Jesus' longest prayer. Jesus' longest prayer. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Jesus' longest prayer. Yesaala yokka empanvu eri mu njiri yonna ey'ebitabu ebina. Mu Matayo tojja gisanga, mu Luka tojja gisanga, ate mulimu ebintu ebingi ebiri mu Yokaana by'otayinza ssangawa mu bitabu ebisatu. Ekyokulabirako prodigal son tojja musangayo. Kaani ya Galili nga akyusa amazzi agafuula wayini tojja bisangayo. Mukama waffe yeebazibwe. Omukyala w'Omusamaliya tojja bisangayo. Mukama waffe yeebazibwe. So I'm trying to tell you nti wano is the longest prayer yokka eri wano gyotajja kusanga awalala. Mukama waffe yeebazibwe. Excuse me. Yesu wali alaba ng'obudde buweddeyo is equipping is abuulira abayigirizibwa be bye bagenda kuyitamu byagenda kulaba ne promises ne benefits of his departure. Naye ate wano kati asaba essaala. Jjukira bwe bajja ne bamugamba tuyigirize essaala nga Yokaana Omubatiza bwe yayigiriza ababe. Abayigiriza ba Yesu baafunanga obudde ne batabagana n'abayigirizibwa ba Yokaana Omubatiza. Ekitaliiwo kati Musumba Sakira yesterday abadde agamba tuyina obuzibu. Bw'olaba omuntu aze n'arevivinga abantu oba n'abulira enjiri wali mu kifo ky'okugamba weebale Katonda otandika kulwanagana naye lwaki ali mu kifo kyange tamanyi wanateekawo ekkanisa yandisembeddeyo eri biringa bya Diboniya Pizza oba Roman Pizza. Mulina kilometers endala weeyina okugenda. Kumbe ono aleese revival mu kitundu. Ekyokubiri ono maybe Katonda agenda kumukozesa kisibo kirala naye gwe n'olwanagana naye. Mukama waffe yeebazibwe. Naye kino kitulaga ki Yesu ye the main, the core, the center of the salvation. Naye tulaba abayigirizibwa be balina ebintu bye baagala nabo okunyumirwa nga babikopye kuva ku nabbi gwe bayita Yokaana Omubatiza. Oyo nabbi w'amaanyi. Bayibuli ekugamba teri nabbi yalinga oyo wadde tumanyi nti Elijah yali w'amaanyi. Ensonga eri bweti mukyala wange yaŋŋamba ne begamba ndigiyigirizaako. Ensonga Yokaana Omubatiza yalina amafuta ge nga nabbi. Naye on top of that yalina amafuta age Elijah gatambulira ku ye. Kati he was having a double portion. Vakukino eky'Elisa. Elisa yafuna double portion kyokka yani Elijah. Naye ono yalina eyiye nga ye kati n'ateekako n'amafuta age Elijah. Tulaba abayigiza ba Yesu bagenda ne boogeragañamu n'abayigiza ba Yokaana ne bajja ne mugamba aba Yokaana basiiba ffe tetusiiba tulya buli. Mukama yeebazibwe. Ne baddamu ne bamugamba tuyigirize essaala nga Yokaana bwe yayigiriza ababe. Yesu n'abayigiriza essaala ng'egamba Mukama waffe yeebazibwe ng'egamba kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo obwakabaka bwo. Essaala eri very brief. Zo buli kigambo kyonna kikiikirira ebintu bingi naye yali very brief. Naye ate wano ye gye tulaba ng'ali mu kusaba yali chapter yonna ng'ate bw'oba otunudde bulungi yali mu kunyolwa. Yali katuwulire nga bwegambye tugambye Jesus' longest prayer. Soma Yokaana okomye ku Lwokutaano. Okay, John 17 from 1 to 5. Jesus spoke these words, lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour has come. Bwatirira awo Mukama waffe yeebazibwe. Kati bwe yamala kwogera byayogedde byonna jjukira buli abadde agamba bagenda kumpaayo ngenda kuttibwa ngenda kola naye kati ssaawa zino byonna abinywezezza mu bbo. Wali ofumbyeko keeki
waliwo bweyayiyo omuntu n'ofumbira obuntu keeki eyo giraba oyinza gifumba nejja bulungi naye mulimu bw'ogamba kanjongeremu ekirungo n'okwata n'oteekako sugakooti n'oteekako akafaananyi akange n'oteekako akafaananyi ka bayibuli n'ogirungiya kati yesu yali abawadde ebigambo byonna ebiri bya keeki eri y'omunda kati kino kyakola kisiiringa aleeta spiritual sealing ku bigambo bye ng'amaze kwogera bino byonna n'atunula waggulu n'agamba kitange essaawa etuuse kati tewakyaliyo second tewakyaliyo ki essaawa etuuse mwenyinaze mu bye tukola byonna brother mu bye tukola byonna wabaawo essaawa weetuukira siyinza kwerabira olunaku lw'embaga yaffe bannaye I think teri experience ky'omuntu ky'oyinza kulabiramu ebintu ne bikwewunya ng'embaga uno namumbuuliza ekibuuzo motoka baalina zingi ezisinga ezaffe abasajja baalina motoka ez'amaanyi ezirabika bulungi omanyi batunyigiriza omukyala yalina kgendamu eyenungi omukyala yalina kgendamu etunula bweti abavuzi abalungi bagenda kusaidiya omukyala ffe kati ebiddi byeri byebiba by'abasajja I want tell you naffe tuli bagole mukama waffe yeebazibwe haleluya ne bamuwa motoka enungi okumanya bamuwa motoka enungi ne wabeerawo n'emmotoka ng'eya kamera yokka etwala wa kamera eyo ng'ewedde ne wabeerawo motoka endala nga ye eyo yakiceya kwe kugamba in case of anything okay kiwedde mukama waffe yeebazibwe n'amasimu ng'omutwalo gumu gwonna gukuba muli mutya mwatuuseebwa tulitya kati omugole bamusiiga cutex ku linnyo limu kati bamuteekako akaviiri kamu kaba okay nze nengenda nezange to wasn't the matter motoka emu eyaffe bayerabira kugisiba ekisaanikira ky'amazzi nga bakyekinze amazzi negayisa motoka neboilinga nga tulina ate kuyimirira bakyuse bateekemu mu motoka endala eyaliwo mukama waffe yeebazibwe nawe nkutwala ne tutuuka ffe nga tukyusiza tulinzeeko ne bateekamu motoka endala abantu abalala ne tutuukayo kati nga bambuuza mukyala waali waggwe balabira ddala nga home affair eriwa home affair is like internal affair abeeyi abakeeki baliwa kiriwa nga buli kimu kyonna babibuuza nze naye bwe babuuza ndinga kapere buli kimu kyonna kyantomedde dajjukira sisitemu gy'ogendamu si togigendangamu singa ndinga bugingo wandigambye kale ako bugingo yali akigenzeemu kino nekijja kumubeera kipya mukama yeebazibwe haleluya naye ffe bambi twali bamaca ono bwe bamugamba okugulu kumu okuteeka mu motoka sooka osseemu nassanga kulimu kuli wansi bw'ateekayo kuno kwegamba bintu byali awo nga buli kimu kyonna kipya kati nze mukama waffe yeebazibwe buli kimu bakibuuza ate wano bwe ndaba abantu bajja bonna omugole musooke mumuleke nga ndaba ebintu byonna biri ku mutwe gwange ne mukyala wange baweyambuuza omukyala aliwa simulaba bwe nkuba essimu yaabwe tebagikwata nengamba nfudde mukama waffe yeebazibwe ako ke kaseera essaawa eyo woolowooleza buli kimu kyonna brother wange Stephen mukama akumpeera omukisa oyo naye ali omu ku ba brothers bange wali nga bwe tugusamba omupiira wali nga bwe tusena amazzi ku naikondo wali dadi wange awummudde ne dadi we awummudde simanye emirundi gye beekwata mu mikono nga beeramusa oba nga bagwa mu kafuba lwakuba ba tawuni emu so kikyenkulaga nti kirungi nnyo enjiri leka etandikire mu baffe weetuukire ebweru nga ne backup ogirina mukama waffe yeebazibwe haleluya so kikyeŋŋamba mukyo waliwo essaawa yesu yagamba essaawa etuuse wano alaba abayigirizibwa bayiraliikiridde wano ayagala kitaawe abitegeere wano abalumba bazze waliwo essaawa mulokole eyo ejja bweti nebanga olina kibayita conflicting reality olina okukoowolera mwoyo omutukuvu n'akubeererawo nga bw'atakubeererawo nga mukama waffe yeebazibwe yagamba nti essaawa etuuse kati nsomera otuuke ku lwokutaano naye buli ali ku mukutu mukama akumpeera omukisa Katuddeyo ku lusooka. Then Jesus spoke these words.
lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour has come. Glorify your Son, that your Son also may glorify you, as you have given him authority over all flesh, that he should give eternal life to as many as you have given him. And this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. I have glorified you on the earth. I have finished the work which you have given me to do. And now, O Father, glorify me together with yourself, with the glory which I had with you before the world was. Mukama yebazibwe. Wano waliwo point nyaze ngenda kwogerako esooka. Ekisooka Yesu tali selfish. Amina. Olw'ensonga ayagala tuseya oba kugabanako ekitiibwa kye naffe. Kale ne ba Yokaana ne ba Peetero. Abantu abasinga bwe bafuna ebintu ebyabwe ebipya tebaagala biseyalinga n'abalala. Bwe balina ebirungi tebaagala kuseyalinga n'abalala. Mukama waffe yebazibwe. So Yesu agamba emulimo gwe wantuma ngumaliriza. Abalokole ndaba y'ekyokubiri wano. Tuyina we are greedy. Kino kiri nekinasaba kyesinaba kulaba byonna byange. Yesu yakola emyaka 3 n'agamba omulimo gwe wantuma ngumaliriza. Ng'omulimo ogulala agulekera bali naye gwe oyagala kubeera accountant wa business yo, oyagala kubeera secretary wa business yo, yegwe CEO wa business yo, era oyagala n'abaana obevugire oba ne bungo obwevugire oba ne materials evugire, era gwe foreman ku mulimo gwo, era gwe Buli kimu. Mukama waffe yebazibwe. You're 6 in 1. Hallelujah. 7 in 1. Amina. Kankaddemu. Oyagala kati nganze wano. Enviri zino nzikole, nzamusiige cutex, nzamusiige enjala. I mean, kati kiba kitegeeza ati ekyo kiba greedy. Yesu yakola kyakola n'emirimu n'agigabira abalala. Tuyige okuwa abalala emirimu. Abantu fa bafuula idle. Poliisi neyongerako and disorder. Ekkomera ne lyasama ne limira abo. Lwakuba gwo musango. Leka tulwanyise tubenga tuwaniriza abalala on board ne buli omu abeeko kyakola. Yesu is enough, was enough, and he will always be enough. But he had to call the 12 so that his vision to be accomplished. Amina. Mulokole bw'oba olina business gy'otandise. Yita abalokole batalina mirimu, buli omu muwa omulimo. N'ebiweebwayo bijja kuba bingi, n'emirimu gy'ekkanisa gigenda kwanguwa. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Naye gwe mukubi w'engoma, gwe asha, gwe musumba, gwe nabi, gwe buli kimu, gwe na mukadde w'ekkanisa, gwe ne chairperson, kati n'osanga ne bakwagala wano toyinza kusobola kubeerawo lwakuba waliwo kino ekikusika. Gwe advisory, gwe buli kimu kyonna, disciplinary committee wali buli kimu. Mukama waffe yeebazibwe. Ezo ekkanisa nzirabye. Waliwo ekkanisa z'abalokole nga mulimu pastor yekka nga n'omusomesa w'ekigambo taliimu. Naye Yesu yagamba ebirabo 5 biteeseewa mu kkanisa. Kati gwe olina kimu ebino biteeseewa. You have a question to answer. Ne bw'oba olina bisatu, ne bw'oba olina bina, ekimu buli mulimu buli kirabo kirina kikyetaagisa okukola. Ekkanisa yamba advent esomesa ekigambo kya Bayibuli era okukyusa omu advent si kyekyangu. Naye mulimu ebitundu ebitaliimu. Kyova olaba bo okufuna omu advent omupya nti ayingiremu si kyekyangu. Kye bakola omwana w'ozadde yakula n'afuuka mu advent naye n'azaala ne bwe bati kintu kya family. Amina. Amen. Hallelujah. Mbadde njagala kugamba Yesu wasn't greedy, wasn't selfish. Nkwongereyo ekirala. Yesu ayagaliza. Oba nkulaga like oba yerekereza, kale yerekereza. Yaleka ekitiibwa kye najja ku nsi akola omulimo mu kitiibwa ekirala. Ekitiibwa ki kya miggo, kya kukubibwa, kya kuvumibwa, kya kulumwa njala, kya kufubibwa malusu, kumufumitamu, kumuteekako engule y'amagwa, kye kitiibwa kye yagira. Naye kati agamba nziriza ekitiibwa kyange kiri kye nali nakyo ng'ensi tenatondebwa.
bannange buli bwe tubeera ne Yesu mwongere okumanya nti yeewaayo mu ngeri ate empya nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. And the Muslims Akiki Priscilla agambye n'Abasiraamu bwe bati. Haleluya. Lwaki kiri bwe kityo? Olw'ensonga madiini ebirabe ebimu baabijjamu olw'enfuna. Bw'osoma Titus ogenda kulaba nti mulimu eddiini bwe muba mwogera ebintu byammwe ezitasaanidde kwogera ze mulina okuziba emimwa, naddala eddiini ey'omukusalwa ekwata famire yonna n'egibuza olwa material gains. Mbadde nkugamba nti omusajja bwe tunaaba tutandika kati saawa zino Yesu tumulabe sitayiro endala. Buli asomye ekitabo kya Yokaana kyusa engeri gy'obadde olabamu Yesu. Omusajja yaleka ekitiibwa kye, sonship, n'afuuka sacrifice. Yaleka ekitiibwa ky'obwa Katonda n'agenda mu kitiibwa ky'okubeera muddu. Agambye nzirize ekitiibwa kyange kiri kye nali nedda ng'ensi tenatondebwa. Eyo point yemu. Eyokubiri n'agamba nga bwe mmaze emirimu gyange nzirize ekitiibwa ekyo omwana wo asobole okugulumizibwa mu bantu bano nga ye bw'akugulumiza mu nsi. Balokole, Jesus did a great job. I can just feel the bridge, the space or the gap was that big. Mwabatambuddeko ne mugenda Jinja ogwo omugga Kiira nga tewaliwo bridge eyo. Gali amazzi agatokuta bulungi bwe gati bakusanga gwe bakusanga Egypt ozeeyo mu buddu. Gakutwala nodda mu buddu nga teweeyagalidde. Naye baateekako olutindo ne lugatta abasaidi y'eno n'abasaidi y'eri. Motoka zidduka budusi naye abaakola omulimu oguyiti was toiling. Yesu okulaba nga abridging a gap between God and naffe abantu. It wasn't easy. It took him 33 years. Tubalesa tukitundu naye balira ddala ng'agenda mu lubuto lwa maama we. In fact not 33 years, 33 and 9 months. Hallelujah. Eyo point twagadde kusoma tutegeere Yesu aweesaala yeesabiranga ye. Ayogera ne taata we emirimu gye wantuma ngimaliriza. Lunaku ki mulokole lwewaatudde n'okola self examination n'okola self assessment n'ogamba kitange nkwebaza emirimu gy'omwezi gino gye wantumye ngimaze. Nsobodde gera ne mbuulirako gundi, nsabiddeko gundi, nambuddeko abasibe, nkoze ngabiddeko abalwadde. Bw'okoza assessment kiri kitya? Yesu tulaba nti ayawaayo report. Tandika okuwa report. Funa olunaku lw'oweeramu report mulokole. Omanye nti Sande ngenda kubuulira Katonda wange musaala ey'akawungeezi nkwebaza olwa wiiki eno yonna. Nsobodde kubuulira abantu bataano enjiri. Nsobodde kusabira abantu bati. Nsobodde okusiiba ennaku bwezi. Nsobodde okubeera kubuulira enjiri. Nsobodde nkwebaza era nkusaba mpeereza amaanyi agatambuza wiiki eddako tu reporting. Esaala eddako kye bugambye this is the longest prayer. Kati n'essaala gy'asaba n'esoosa ebadde ye kuva ku 6 mpaka ku 19 I think. Eyo essaala agisabira ba Peetero. Abo baali nabo. Mulokole essaala yo leka etandike n'abo b'oli nabo. Bw'oba oyera ennyumba tandikira mu kisenge ojje mu ddiiro ofulume mu luggya. Yesu n'asooka kusabira ba Peetero. Tandika osome ku 6 mpaka ku 19. Otherwise tweyanziza okubeerawo kwammwe. Mukama abawatuweera omukisa. 6 reads, I have manifested your name to the men whom you have given me out of the world. They were yours. You gave them to me, and they have kept your word. Now they have known that all things which you have given me are from you. For I have given to them the words which you have given me, and they have received them. And I have known surely that I came forth from you, and they have believed that you sent me. Eyo tuli mu ssaala si kunyumya. 9. I pray for them. I do not pray for the world, but for those whom you have given me. For they are yours. Okawuliddako. Yesu akyogera lwatu. Essaala gy'asaba tasabira nsi. Asabira bano 11.
waliwo essaala ekwetaagisa okusabira famire yo, waliwo essaala ekwetaagisa osabira mukyala wo, omwami wo. Gw'oyinza kulowooza ebintu byangu abamusudya be bangi ebweru. Sigambye nti agenda kuba mwenzi, naye musabire. Ate essaala eyo giteeke yokka. Sabira omwana wo. Ndabyeko omuntu omu ng'omwana we ayirangiriddeko ekintu ekikyamu. Naye osooka weebuuze ebikolwa byo nga ggwe biri bitya, olyoke olabe. Jjukira embwa tereka mesitamire ya maama waayo. Fe abatoolo tukiina nsaba omuntu amanyi olutoolo anyambeko akiteeke mu Luganda. Kigamba embwa tereka mesitamire ya nyinayo. Embwa teyinza kuleka mpisa za maama waayo. Maama waayo bwe yeeyisa n'embwa ento egenda kukola ebyo. Toyinza kuwulira nti embwa yayisaawo ng'egera miyawo miyawo. Egenda kukola biri ebya maama waayo byekola. Mukama waffe yeebazibwe. Leka Yesu asabira bali essaala ey'amaanyi. Agambye bano wabankwasa baali bantu bo. Lwaki Yesu agamba baali bantu bo? Ng'ayimiridde mu 2 Chronicles chapter 7 verse 14. You my people who are called by my name, if you humble yourself, seek my face, leave your evil ways and pray. So kati Yesu agamba abantu be wampadde era bakutegedde era babakimanyi nti navaawo. Nsabira bano sisabira nsi. Waliwo essaawa gye nsaba mulokole Akiki Priscilla, Goresi Lwaholo, Druse, Rogers, naawe wenna omulala aliwo Stephen. Essaala gy'olina okusooka n'osaba ng'osabira abantu bo, ng'obasabira, ng'obamenya amannya. Mukama yamba maama wange gundi, mama taata gundi, brother wange gundi, basabire, tosabira nsi. Waliwo ne weya mentioninga mukyawandiikibwa n'agamba nti okusingira ddala ab'ennyumba ey'okukkiriza. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. So naye asooka ayagala ababe basooke babe covered, then olowooze ku balala. Nti bwe muliba n'ebintu ebingi nga mwagala kugaba mugabirenga abantu, naye mutandikiranga mu nnyumba ey'okukkiriza. Yesu alina ensonga abantu bano babonyaabonye naye balabye bingi. Nasooka ye yeeteese mu mikono gya taata we, kati atwala ne bano kye twagambye elevation abajja wano abatwala eri promise aginyweza. Tugende tweyongereyo. Twakomye ku 9 tugenda ku 10. And all mine are yours and yours are mine, and I'm glorified in them. Now I'm no longer in the world, but these are in the world, and I come to you. Holy Father, keep through your name those whom you have given me, that they may be as one as we are. 12. While I was with them in the world, I kept them in your name. Those whom you gave me I have kept, and none of them is lost, except the son of perdition. So kukwatira mulokole nkusaba. Lwanyisa nnyo mu kanisa gy'osabiramu. Lwanyisa nnyo mu nnyumba y'ewamu. Lwanyisa nnyo mu bufumbo. Lwana nnyo oleme kugendako ekigambo ekyo, except the lost, except the one who is going to betray, except the one who will be put in prison, except akumi nomba basabidde okujjako oyo eryawandiikibwa birina okutuukirira ye alina kulyamu olukwe, naye yamalako emisomo gyonna. Yes, yagenda mu university ya Yesu n'agisoma emyaka gyonna 3 naye bambi erinnya lye teryali mu kitabo ekitukuvu. Mulokole lwana nnyo erinnya lyo libeere muli, ayite bangi era mu bangi ne baba alonzeemu alondemu gwe. Yesu yalina ekibinja ky'abayigirizwa bangi. Tulaba ekibinja ekinene kigenda ne wongera enkaaga n'egenda. Ku lunaku olusembayo ine dying minute here. Mukama waffe yeebazibwe. Tumulaba Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tumulaba nti Mukama waffe yeebazibwe. Tumulaba n'owe 12 naye ng'amuggyako olw'empisa ze. Empisa zo zigenda kujja ku kintu kyonna ky'obaddeko mulokole. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala
tusigale abo abagenda kuganyulwa mu ebyo bye tukoledde. Judas Iscariot bambi teyaganyulwamu, kazibe ziri asatu byatwala asatu teyazirya. Ekintu kyasobera ddala ddala. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kwongerayo tusome, naye kyembasabira ki? Mbasabira leka mulwane nnyo mubenga abamu ku abo abalina okubeererawo ddala mpaka ku ssaawa esembayo. Leka buli kyonna Yesu kyagaba naawe okifune, buli kyonna Yesu kyagaba naawe okikwateko. Byokoleredde Akiki Priscilla Gorosi lwa buhoro weerekeseza bingi. Mwe abaana ab'obuwala mulina abasajja abavuga amamotoka ag'amanyi agandi badde batwala, n'otwala oba Land Rover leero, luli n'otwalibwa wa BMW, luli n'otwalibwa wa Chrysler, luli n'otwalibwa wa Lamborghini, wano n'osera, wali n'oyokya omuntu ne acid, wali n'okola ki. Ebyo byonna mwabirese ne mwekwasa Yesu. Kati ku ssaawa esembayo ofiirwa omugabo gwo kikafuuwe. Nsaba leka Katonda akuviireyo n'essaawa ensembayo obeere omu ku abo abanunule. Genda mu maaso. I have given them your word. Okay. I am coming. But now I come to you, and that these things I speak in the world, that they may have my joy fulfilled in themselves. I have given them your word, and the world has hated them because they are not of the world, just as I am not of the world. I do not pray that you should take them out of the world, but that you should keep them from the evil one. Soko kwatira. Nina ebigambo bibiri byensomaawo oba byentegeeraawo. Naawe oyinza kunnyambako by'otegeera, naye nsaba n'ekibuuzo ekibeeraawo okusinziira we tusomye. Agambye abantu bano si bansi. Nga nze bwe siri waki? So mbasabira ekigambo kye kibabeeremu, nga nze bwe mbadde nkibabeezaamu. Mukama waffe yeebazibwe. Kati njagala kugamba lwaki tulwanagana n'ensi ng'omanyi toli wansi? Kubulwa kumanya. Kankwongere n'ekirala. Okimanyi nti waliwo omulokole aleekaana n'essaawa zino. People power omulala gamba, movement omulala gamba, DP omulala gamba ki, naye amaze omwezi tabuulirangako njiri eya Katonda. Politics ya Katonda tajjogerako. Wano nayimba oluyimba lwange mukyala n'aseka, naye nga kyemmanyi Akiki Priscilla alumanyi olugamba nyizire na kampayini mumpa amatu ganyu, wewe nyizire na kampayini mumpa amatu ganyu, omwahulire nagamba niwe muhanda ogu niwantumire ampaire na manifesto mumuha obururu bwanyu eginiye emitima yanyu, mumuha obururu bwanyu eginiye emitima yanyu, mumuha obururu bwanyu murarora nywe, wewe ni mugamba muta tumwongere ekisanja, bamama ni mugamba muta tumwongere ekisanja, batata ni mugamba muta tumwongere ekisanja, agambire butura mukoma arakole enguudo, olumu luraruga hano nirututwara abusinguzi, orundi ruraruga hano nirugenda mpaka omwiguru. Yesu bwe tumwongere ekisanja akola enguudo bbiri, olumu luva wano nirututwara mpaka ku bugagga bwaffe, ku baami baffe, ku mirimo gyaffe, ku byonna bye twagala. Oluguudo olwokubiri lwakola oba ekkubo eryokubiri lyakola, akola ekkubo nga likutwala straight mu ggulu. So tulemeddwa kuba kampayini ya Yesu, naye tuli mu kampayini ey'ensi. Ate nga batugambye tetuli bansi. Gwe sabira omukulembeze, Katonda akuleetera omukulembeze akulembere. Romans 13 abakulembeze bava wa Katonda. Bagenda kukubira bwerere essasi ne Katonda aleme kuyamba. Amina. Toli Bible sinze Bible Yesu agambye bano si bansi. Bali mu nsi naye si bansi. Naddamu n'agamba kona wamakankone mwana wa tata handsome man Mukama waffe yeebazibwe. Politics eyaffe yeno buulira y'abantu basatu, tonabulira n'omu, tonasabira n'omu, bakulaba olekana tuli mu struggle. N'amanya ga Bobi Wine genyini togamanyi, n'aga Museveni akyagongerako bwongezi naye bambi gaali gamwerabiddeyo agamu. Wakati awo kati nawulidde siritegeeza kuliti naye ekaba olimubuuza maybe talimanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli mu ebyo naye waliwo Yesu gw'omanyi.
constitution yiye tekyuka, eya Uganda n'ekiro kyaleero eyinza kyuka, eya America yiyo gundi aganiddemu buyinza kikido tumanyi tutulirako bw'owulira America yonna amaraso ne gakuggwamu bwe Trump aganidde which type of democracy is that? Baamukuba akalulu ensi eraba ekitegeeza naye yabba okugendawo lwaki yeekengedde question mark. Leka tukube kampani ya Yesu tetuli bansi kati ate waliwo akalala tokategedde Yesu yalina capacity ey'okugamba kitaawe 11 agende nabo. Amina. 15 soma 15 egambye etya I am not praying. Tuli mu John 17 nga tuze ku verse 15. I do not pray that you should be taken from them out of the world, but that you should keep them from the evil one. Yesu yalina obusobozi abantu begenda nabo naye nga lwako tali wansi nabo tebali bansi baali balina we bagenda naye n'agamba sisabye nti oba tugende nabo oba batuwale naye leka babeere mu nsi oba bakuuma okuva ku kibi. Mukama waffe yeebazibwe. So oli mu nsi toli wansi. Sometimes kyova olaba tweteeka ku bintu ebitali byaffe. Omuntu atali mulokole agenda kwambala akapale kalinga olulimi lw'enkoko kampi bwe kati. Mukama waffe yeebazibwe. Muwala bamulabe eno alinga soda ya mirinda waggulu alinga koka. Balabire ddala n'empali y'omunda ate empali sometimes zimala ne zitoloka ne ziva ku lupanga ne zigwa eri. Mukama waffe yeebazibwe. Tebagenda boogerako batambule bute. Naye omulokole lwambale owulire bagenda kwogera lwaki you are not of the world. Waliwo omukyala bamumanyi n'abayombi ku kyalo ayomba n'ayomba n'ajjukira n'agamba ne munne nga bukedde wamagwo onjasire wampuliddeko nga nyombesa gundi nti akati kufiire muntu n'addamu n'ayomba naye gwe mulokole vumayo omuntu eki bamanyi n'okugamba gwe wakimanya ekyabadde wano munnanga abantu batabuse n'omulokole gwali plus bakugatako obugasi ekyasinze kunvalako enviiri abantu balwanye naye n'omulokole waawali naye nalabye ng'avuddeyo bannange kwegamba tulinako aka plus bayibuli egamba omulokole taziika wala. Musa bo bonna baaziika tebabirana bya Musa byalabibwa. So mulokole dema kweteeka mu nsi. Nze nagamba mukyala wange mulimu bye namugamba byesikkiririzaamu ng'omuntu toyinza kuŋŋamba Katonda yakuwa ekisigi kino am right ekisige n'okera n'ofuna girita n'oteekayo n'essente zandigu za Katonda n'okijjako kati gwoli African type a beautiful character image of God kati n'ogenda n'olaba n'oweteekako ekyaba Asia naye amaaso go tekatambulira ku bisigi biri bali abantu balina amaaso gatambulira ebisigi byabwe n'oteekako ekyaba North Korea lwaki wasazeeko ebisigi ate n'oteekako ekintu kya black mukiyita kimaaka nalyo lyanda almost wabisazeeko bireke sigalirawo bwoti namugamba tobikwatako byo bireke. Mulimu ebintu ebijjayo beauty yaffe lwakuba ffe tetumanyi tugezaako bugezi tubeera mu mirror all the time. Oyinza sanga ennyumba erina mirror 5 waliwo ey'omu kisenge waliwo ey'omu ddiiro waliwo ey'omu kinaabiro mu toyi weeri ate ne TV ayinza gijjako neerabirako waliwo mirror ya motoka wano motoka mu maaso waliwo ey'okusaidi oluggi lwayingiramu nalwo lulinga mirror bw'aba ali eri ku ssimu ne weebuuza biki by'otunula ebyo ebitaggwa. Why are you not complete is within you? Tetuli bansi kasito notegeera toli wansi omuntu agenda kuvuma agambe naye kino okivuma n'okuddamu tekiddamu awulire nti takutegeera. Mulimu omuntu akuvuma ayagala naye omuddemu so that muleege kantere ensirike genda mu maaso. So tuli ku 16. They are not of the world, just as I'm not of the world. Sanctify them by your truth. Your word is truth. 18. As you sent me into the world, I also have sent them into the world. And for their sakes I sanctify myself, that they also may be sanctified by the truth. 20. I do not pray for these alone, but also for those who will believe in me through their word.
kati awo naffe batuteekamu. Amiina. Awo bw'ofulumya essaala weyesabidde wali osabidde abantu bo kati sabira n'abalala. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Nnabbi wa Katonda nsuubira olinako ky'oyinza kwogera ku 17 naawe baako ky'otubuulira kusinziira gwe bw'ogiraba owulira otya muli. Okay. Nze kyendaba ku 17 eno ng'era essaala ya Yesu bwe tulaba nti yali mpanvu nnyo, yali teyeeyagaliza nga ye naye yali ayagaliza abayigirizwa be be yaleka asimbye abo bonna abakkiriza Yesu. Haleluya. Amen. Ng'ayagala bategeere omugaso lwaki basigaddewo ku nsi, si kugejja on the outside, si kunyirira, si kumala budde mu bitaliimu, naye okubeera nga bakeeping at watch okwewala omulabe sitaani. Nga bw'agambye wano nti I do not pray that you should take them out of the world. Tewali muntu agenda kera kumakya kujje mu nsi okujjako ng'olunaku lwo olw'okusiibula lutuuse nga omwoyo gwo guwummudde Mukama agututte. Haleluya. Naye yo ensi tugenda kugibeeramu. Waliwo n'abagenda okuwangaala emyaka 10. Waliwo abantu be tulabyeko. I have a grand of mine yawangaala paka myaka 12. Jjajja Nambi paka lwe yafa. Haleluya. So ogenda kuwangaala naye mu nsi ogenda kuwangaaliramu otya? Biki by'owangaala okola mu nsi? Oli mu kwewala mulabe sitaani oba oli mu mwesembereza? Haleluya. So ekitabo kino ne betunaba tuvuddewo kyekkaanye nnyo okifumiitirizeeko obeeko omulamwa gw'okijjamu kuba directions zaakyo directives nyingi ezikirimu. Amiina. Amen. So mbadde nkulaga Yesu ayeesabidde, Yesu asabidde abayigirizibwa be, Yesu asabidde n'abo abalala abaliwulira ekigambo ky'abayigirizibwa be ng'akola okugatta. Bannayinza nasoma math ate nemala nemugwa. Mukama yeebazibwe. Kankugambe kankulage. Bw'ogamba like 9 times 1 si 9 times 2 18 kati ogenda okola 27 36 what like that. Waba ogamba 11 22 33 44 55. You understand? Oli kulwa 11 2 4 6 8 10. So Yesu tulaba maasi y'endala ebintu bya Yesu atugambye tetuli b'ensi. Yagamba kitange nga nze naawe tuli kimu. 1 plus 1 Yesu n'agifuula 1. Nange ne bano nze n'abayigirizwa bano bensabira tuli kimu 1. N'agamba nsaba nga bwe tuli kimu nabo bafuule kimu naffe. Katonda 1, Mwoyo Mutukuvu 1, oti babiri abo. Yesu 1 basatu n'abayigirizibwa 1. So Yesu abantu abana ate mu bayigirizibwa bali basatu abayigirizibwa bali 11 bantu 14 Yesu akifuula 1 ye maathi. Math etugamba if you divide ebintu ebitenkanankana ofuna impossible. Ogenda mu kwewola n'oteekako 0 point. Tulaba alina emigaati 5 gye yajja ku mwana yali alina staff tin emmere ya lunch oba emmere yaki n'ebyennyanja 2 n'abigabizaamu abantu 15,000. Agamba abakazi basajja bokka. Bayibuli egamba nga abakazi n'abaana tebababaze. Ate nga tukimanyi bulungi abakazi bw'osanga abasajja 2 manya abakazi bayinza kuba 5 abaana nga 8. So omusajja ono bw'aba yaliisa bulungi ayinza kuba yaliisa abantu basukka mu 1,500 n'ebyennyanja 5 ebyennyanja 2 n'emigaati 5. Ye division eya impossible tagirina yasigazaako n'okusigaza. Bwe yaliisa abantu abangi yafuna bisero 12. So Jesus is that type. Tutandika okutegeera nti bannange gwe tulina mulala ne bwe tuli walala. Don't fasten yourself as this world. Rather transform yourself. You've got the information, but we have got a problem of being transformed by the information. Amen. Tubisoma tulekaawo. Kati olw'obudde naye sinalaba ekibuuzo kyonna. Mutubuuzeeyo ekibuuzo waakiri kimu. Waakiri mu ŋŋambe lwaki ndi mulungi.
nja kubabuulira lwaki ndi mulungi naye lwojja n'obeera tunambuzayo ekibuuzo my handsome. Tulaba Yesu ng'amaze kusabira bonna Mukama waffe yeebazibwe. Otuuse ku lwa mmeka? 21 I think. Kati vugira ddala omulero 26 ne Bible ngyonzesa. 21 says that they all may be one as you, Father, are in me, and I in you, that they also may be one in us, that the world may believe that you sent me. And the glory which you gave me I have given them, that they may be one just as we are one. 23. I in them, and you in me, that they may be made perfect in one, and that the world may know that you have sent me, and have loved them as you have loved me. 24. Father, I desire that they also, whom you gave me, may be with me where I am, that they may behold my glory, which you have given me. For you loved me before the foundation of the world. 25. O righteous Father, the world has not known you, but I have known you, and these have known that you sent me. 26. And I have declared to them your name, and will declare it, that the love with which you loved me may be in them, and I in them. Eye Saala mulokole ogyetaaga. Amina. Twetaaga Yesaala empanvu. Twetaaga Yesaala ey'okunyolwa. Twetaaga Yesaala eyogera points zokka. Mulimu okaaba. Nalabaka e Kampala bannaye baakuze balina n'ekibiina ekikaabirako. Okipangisa ne bagenda ne bakaaba wasanga ku mmotoka banyeenya. Ono akaaba omuwala agenze mu myaka gye egy'obuto abadde anyumirwa obusikaati bannange obusikaati babadde bamunyumira oli ng'akaaba munne omwana omulenzi omwana abadde agenda kubeera w'amaanyi nga buli omu akaaba bye batuukayo nga bamaze kunywa obuugi abakampala baze musooke mubawe obuugi bamala kunywa n'abuuza naye omwana afudde abadde ani mpozi. Leka tukaabye bye tumanyi. Yesaawa tusaba Yesu tulaba ng'asaba point ku point ku point ku point olw'ensonga ebintu bye yali abiruse bulungi. Mulokole tandika okusaba mu nsonga zo zennyini mu bintu bye byennyini. Yesu tetulaba ng'atagala teyasabira nsi yasabira bano abakitegedde. Mulokole waliwo akaseera we tulina okusaba essaala eyo yennyini eteetaagisa okusaba naye bwe n'osaba waliwo essaawa wetasabira kitafaali mu ggulu obwakabaka bwo bujje erinnya lyo liggulu. Waliwo akaseera woolina osaba ng'osaba ennyiriri 26 saala yokka. Kitegeeza ki waliwo embeera gy'oyitamu waliwo ekyo okwanganga waliwo ekyo ky'otomera waliwo ekyo ky'ogenda kutandikako nga kyagala essaala evudde mu byamalusu ng'olina gisaba nga ne woobuulira akumanyi. Kitegeeza tukyalinayo tulina kunoonya amaaso ga Katonda n'ategeera tumutegeera ntandika kusaba naye ng'omwana bw'agamba ne taata we waliwo konkona mpozi gwali n'eddoboozi tebalitegeera. Mukama waffe yeebazibwe. Roger abuuziza why is prophetess beautiful? Because she's an image of God. Amen. Because ali mu Genesis essuula emu olunyiri 26. Mukama waffe yeebazibwe. Come to my inbox. Mukama yeebazibwe. So nabbi wa Katonda wumba otubuulire otwatuze ekisa tuve wano naye bagamba abantu leka twongere okutegeera Katonda kyatwagaza. Bw'oba okyalina chance nti Katonda yakulonda ate n'akujja ne mu bangi. He called you and he chose you. You are his elect. Don't take it by granted. There is something bigger that you haven't even seen that God is willing to give you through his son Christ Jesus, so that his name can be glorified. And Jesus has promised that his glory will be shared with you. Amen. Nze mulimu mwanyinazo oyo akimanyi akikiprisila okuva kyegegwa ng'ogenda nkaaka waliyo eklezia then newekomire waliyo eklezia nze ndi wakati mu kyegegwa
nali ngenda wa ankoti bamwenda ono sister waffe ali wano Mpumalanga kilomita 12 nali ntambula naye nasaba essaala ne ŋŋamba njagala ekisiikirize kyange nange kikole ng'ekya Peetero bwe kyakola ne nnyingira mu kusaba essaala ey'ennaku ezi nafuna ekirowoozo ekigenda wa anko tibamwenda okulaba ku mama Moti anko tibamwenda yali yawomula already nentambula nga kati waliwo bannaffe abakatoliki bava wekomiire yali sande y'amaanyi nga waliwo amakereziya gonna wegeekuŋŋanyiza ku kigo ekikulu mba mpita bwenti ne bansanga saawa nga 10 ekisiikiriza wekibeerera ekiwanvu bwekiti awo opposite y'ekisaawe kyawomula primary oyo abimanyi Akiki Priscilla ne eddwaliro ly'ekyegeegwa nalaba ekisiikiriza kyange bwe kikola omulimo gwa Katonda tuveeko otwagaza ati baali budde abaana b'omupiira awo nga basa ne bagamba bannange bano kiki kati buli ajja kukwata kuwono nga wansi buli akola bwati nga mizimu gibalinya gyogera ne ngamba tonulira ekisiikiriza kati waliwo Nyakato oba Nakato nga ngamba yongera okutambatambula kamwafezo waliwo Katonda kyagenda kukola eri obulamu bwo nawe weewunye ng'ekitiibwa kye akiteese ku ggwe kati njagala weebuuze lunaku ki wagendako mu biduula mu lunaku ki wewaala otudde n'obanyonyola abantu ne bagamba ki bwekityo Mukama yeebazibwe ng'obagamba munnange twazina amazina ne bagamba amiina n'ogamba ayayaye wali nendaba omwana nga akanyuga ecupa ne bagamba weewaawo ne bagamba bannange waliwo omwana yanyweza munne squeeze ng'ate twali mu ndongo ya gundi eno ndombolo ya solo oli n'amunyweza squeeze n'agamba ekitiibwa kya Yesu kibe waliwo birabyo ebyo ng'okyali mu kiduula naye wano oli mu kikula kirala oli muntu mulala era ky'ova olaba by'oyogera bijjayo ekitiibwa ky'eggulu ne bikireeta wansi. Amina. Mukama akuwa omukisa ng'otutwala ng'omaliriza. Abooluganda ali eyo ennakubira kaposi obugalo obw'amaanyi n'omwoyo omutukuvu olwa session eyo gyatututtemu. Bannaaye leka tulondewo eby'omuwendo mu bitali bya muwendo. Leka tulonde ebigasa mu bitagasa. Hallelujah. Amen. Leka tutandike okulivinga obulamu nga Mukama waffe bwe yalivinga. Obulamu obuli uniiki, obulamu obujjudde okubeera obwetowaze, obulamu obuwanguzi. Kuba Bayibuli egamba nti ye yawangula. N'agamba nti mu nsi mulimu emitawaana mingi, naye mugume nze nkoze ntya mpangudde. Ate bwe tuba nga tuli mu lululyo lumu naye kitegeeza naffe tuli bawanguzi ate n'okukirawo. Hallelujah. So katusabe tuyimusa amaloboozi gaffe tusabe Katonda atuwe ekisa ekyokunywera mu mulembe guno omubi. Tusabe Katonda anyweze atusibe enkobe ez'ekisa ezinaatuwalula mu mulembe guno ogukyamye. Mukama atunywereze ku kigambo kye, Mukama atunywereze mu makubo ge, Mukama atunywereze mu butuukirivu. Omulabe sitaani waataatujje waataatusikeeyo kudda mu nsi kuba tetuli bansi. Haleluya. Omwoyo wa Mukama tukwebazizza nnyo olw'ekigambo ekirungi. Tukwebaza ye Kabaka w'Abakabaka olw'essaala eno gye wakolera ekitaawo Mukama. Tukwebaza mukwano gwaffe olw'ebyo byonna bye tutegedde Mukama. Tutegedde nti ffe tuli bansi era tuli mu nsi era tugenda gibeeramu Mukama naye tetuli bansi. So tuyambe tutambule nga tumanyi Kabaka w'Abakabaka nti tetuli bansi nga tulileetinga n'ab'ensi Mukama tuwayo amagezi ag'enjawulo. Tuwa okutegeera okwenjawulo Mukama. Tutegere nti ffe tuli uniiki, tituli banjawulo kw'abo ab'ensi Mukama. Kitange nyweza emitima gyaffe, nyweza emitima gya buli muntu yenna aliyaliraffe Mukama. Onyweze mukwano gwaffe ebigere byaffe, tuleme okugenda mu kwonoona Mukama. Manyi olina ky'otwagaliza Mukama. Si gwe wagamba nti mu nnyumba ya kitaawo waliyo ebisenge bingi nti singa tebibaddeyo walitugambye Mukama. Naye gyebiri era bitulindira twongere okutegeera ekigambo kyo n'ekyotwagaza Mukama. Tulwanirire entalo ez'omwoyo n'omubiri, tukuume ebyekibi n'ensi byegala ebitali birungi, tuteeke mu kisa kyo Mukama wansi w'ebiwawaatiro byo Mukama. Tuteekeko omusaayi gwaka ku mutima Mukama. Tuteekeko bamalayika tukuumire ku lusozi lw'olutukuvu. Leka Mukama otuwe amagezi kubayala okutegeera.
tuwe nga mwoyo tetuli gw'okulaba fekka ebyawala bikula tusobole amaaso gaffe okutegeera ag'omwoyo Mukama tumanye tuwe bikula spirit of entegera yaffe discernment Mukama tusobole omwoyo okwawula w'okwawula ekirungi n'ekitali kabaka ekirungi ku bulamu bwaffe tubeere n'ebirungi tusaba tuleme otuteekeko okufa akabonero Mukama Mukama nga bw'oyawula abaana ba Mukama. Isirayiri n'obateeka mu Gosheni Tekeka Mukama Mukama. n'obaawula ku baana ba Leka omukono gwo Isirayiri gutuviireyo. naffe bw'oba otwawula ku Mu linnya maanyi lya Mukama ag'omubi waffe Yesu. bw'oba otwawula Mu ku linnya maanyi lya Mukama g'omulabe waffe Yesu. Sitaani mu Mu linnya linnya lya lya Mukama Yesu waffe omwana Yesu. Katonda omulamu Viirayo omukyala twenyika oyo. mu ndagaano Viirayo y'omusaayi gwo omwami Mukama oyo. nga Viirayo tutandika omuwala wiiki oyo. empya mukwano Viirayo buli gwaffe muntu nga yenna. tuyingira wiiki Mu linnya lya ey'okulonda Mukama waffe Uganda Yesu. kabaka Mu w'abakabaka linnya lya Mukama beera waffe naffe Yesu. mukwano gwaffe Mu linnya lya beera Mukama naffe waffe ayinza Yesu. ebintu byonna Taata beera ow'ekisa naffe ekirungi, ow'ekisa ekingi tukwebaza, tusaba emirembe ery'ensi tukugulumiza, yaffe tusaba tuyimusa buli okulonda muntu okuli yenna, peaceful yenna, yenna. Mukama Leka tusaba ayi Mukama kabaka omuviireyo, w'abakabaka waleme omuwe kubaawo emirembe, nkola yonna omusumulule, ekyankalanya ku omuyimuse, kikuyiwa musaayi oyongere mu Uganda okumuyigiriza, mu linnya oyongere ly'Yesu omwana okumukuuma. Katonda omulamu Kuuma eggwanga Uganda, abaka w'abakabaka okuva kuuma mu abantu kuyiwa baffe musaayi, bonna okuva mu okuva ku muto kittabantu, paka ku mukadde okuva Mukama mu Mukama mu Uganda kusaddaaka bantu. ng'okulonda kubeerawo Leka tugaana omukulembeze ekyeya gwe tugaana w'oyagala enjala gw'oba otuwa. tugaana entalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mukama, n'ekirwadde kya korona tukuume tukiteeka okuva mu mikono gyo COVID-19 kabaka n'ebirwadde w'abakabaka ebirala. bakuuma Tutunuulidde abantu nnyo Mukama COVID-19 ekirwadde ekyo netutunuulira lockdown, tekimalamu amaanyi naye waliyo mu linnya lya siriimu, Yesu omwana waliyo Katonda kansa, omulamu wonya waliyo ebirwadde ebirala wonya byonna. abazitowereddwa Mukama byonna wonya abakungubaga biwugule, Mukama byonna wonya bisitookinge abaweddemu bimalemu amaanyi amaanyi paralyzing mu zeemu linnya lya Mukama amaanyi waffe mu linnya Yesu. lya Yesu omwana Katonda Wonya omulamu abalwadde, somulula abasibe, tunakusinza yamba abateesobola, tunakugumiriza Mukama erinnya lyo kuba oli litukuzibwe mulungi mu linnya lya kuba Mukama oli waffe Yesu wakisa Kristo. ebyo Tusabidde tubisabye bano ayi abawulira kabaka n'abo bagenda w'abakabaka kuwulira mu nga linnya lya tumanyi Mukama waffe owulira era Yesu. ng'okikkiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina. May the grace May the grace of of our Lord Jesus Jesus Christ Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Mukama abatukuumire abatwagalire. Amen.